eriso liika nagenda mujja mu just emitwalo ebi nga gye giri mu nsawo okubya omusajja omujjemu eriiso aliisa famire obulamu allah tayinza bweta mubaraka obulamu obulimu omusajja okwagala musajja munne mungu tayinza kusanyuka bw'otandika otya okwagala musajja munno allah asanyuke nolababasatobulaba busiramu tugaana okwegomba mumungu ompa sente ngeza lwa miti gomanyi azijja gwesaba busabi mungu akuwezizo ngaakwerizikiyo kuba girina analamu ansa mana aswani fakaifa mana ataani yagamba olaba seerabira banjeemera ate gwansinza muntu natta abantu neyeebaka naloota nejjana ate gwe ateeka omutwe ku ttaka ate gwe awanika emikono ekiro ensi eno tulina kudda katonda kati kanku ekyokulabirako onaku ngaolwaleero olwokutaano bakadde baffe abawangalira mulembe ogulimu baraka bwe twatuukanga olwokutaano essaawa ezo zabasanganga mumizikiti essaawa ezo nga beegayirira mungu ngaekyokulya kugamba ejjuma egenda okuggwa nga bahaja abalina essente mu muzikiti omwo babuukinze abantu leero ejjuma weggwa mujje mulye wange mujje mulye wange olwaleero neseeka asaaza asaaza abasiraamu amala okusaaza mu muzikiti ngaekyokulya talina omusanga kabanda ka capati sala satu supu satu supu imamu gyemusanga gyomusanga nga bamusajja capati ezo ne supu anti woteri tewali musiraamu oyinza ga nti tumweyimiridde nga mubulamu ne bufuuka obukodo ne bubanga obukodo abantu okusaddaaka kati bakutiisa kwokya muliro mungu ajja bbookya abaayo waliyo omusota gulimu ntaana gulina ekiwalaata okulaba kusendera omusiraamu naatali kukanga bukanzi kupanga nosooka oga nti kati banno nabadde mulaka nasaziza ejjuma nenyumiza abasiraamu nagenda ewantu omu imaamu baali baagala zimba toyi ya muzikiti imaamu nagamba gugwe nesiga asobola okukola omulimu guno jangu obankangire wallahi toyi tebalina ebafunira wuzu ate benyini bagenda okufunira wuzu nengamba bano nja kubasobola kyenakola nengamba bano nja kubasomera irimu ya jjana nasoma ejjana nensoma ejjana nsomamanyi abavuka bosoma kubakyala bomujjana byebibasanyusa omukyala wejjana bwabikula entumbu eringa mira omukyala wejjana.